omukyalo ono nkyagezaako okufuna details ezimalira ddala okusobola okubeera nga nkonfaminga n'ebigambo ebiri mu kubeera nga bimutambulirako. Kigambibwa mbu omukyalo ono yazaalibwa n'omusambwa, naye mu kubeera nga azaalibwa n'omusambwa y'ensonga lwaki mbu amaaso ge ga bbulu. Amazima ga Katonda amaaso ge gali different ku gaffe naddala abantu abali mu Africa. Ogendeyo mu nsi z'abazungu bo balina amaaso aga kala ez'enjawulo. Mundi osobola osanga oli ng'alina amaaso aga brown, oli ng'alina amaaso aga blue, oli ng'alina amaaso aga emunye nga ya red muko. So bantu bangi balina kala z'amaaso ez'enjawulo, naye wano mu ggwanga erya Africa tusinga beera naga brown n'aga black ze munye zaffe. Ono mukyala Munnayuganda yagamba yazaalibwa n'omusambwa, ensonga lwaki n'amaaso ge ga kala eyo. Nera mu kubeera nga amaaso ge ga kala eyo kigambibwa mbu omukyala ono asobola n'okumanya ebigenda okubeerawo. Mbu y'ensonga kinatandise nkugamba nkyanoonya details ezimalirako ddala okulaba ebigambo ebitambulibwako ono omukyala oba ddala bituufu. Amaaso ge go kituufu ga njawulo, naye ekyo kisoboka kubanga gye bali ne Bannayuganda bazaala abaana nga beeru ddala ate nga sinnamagoya, ate neera still mulimu ne Bannayuganda abamu ng'enviiri zaabwe za njawulo muko compared ku ffe ez'abalala ez'amunyenyere. Kisinziira jinizizo, naye n'amaaso nago kisoboka okubeera nga wadde si kya musambwa naye ng'amaaso ne gajja nga galiwe gati okusinziira ku jinizi ne homonizo tomanya n'akasaayi kali eri. Naye yagamba yazaalibwa n'omusambwa neera asobola okumanya ebigenda okubeerawo, asobola obbikugamba mbu nekyolowooza asobola okubeera nga akigamba. Oyo omuntu abeera wanjawulo muko. Ngenda makinga sure nti munoonyako tulabe details entuufu ezimukwasaganyako. Gwe kyoba okola subscribe nga ku SMX Media. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebuggwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanya, onoonyeza omulimu gugaanya, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gya ngalo, otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebuggwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.